Kubanga SB4 selector wakawi muzukuru wakawaja. Webale nyo okubera nga otugobera yona yona yosinzide okubera nga otraba tukwaniriza ate mu episode ya feno ona ku rairo tusinzide eno obulenga tuzo kutusako embozi embozi eno ya kulabula embozi eno ya kuzibula mu Uganda yona yona joli tetufudde yo obale mu Uganda oba oli mitala wa mawanga tuzo kuzibula maso no kulabula tulumbye wa tulumbye bulenga ono tuyimiridde dine kubo lyolaba liva mu kibuga wo kulagirira osoka awade ebulenga ku kisaawe kasito isaawe ko nojja mukona eriri sharp nga olengera ne kona eriri sharp walimo tutuse wa mama fina ebulenga mama fina ebulenga wakolera we wale dwayo lye era nga tuze okunyeka kukona ye embozi ezenja olenga embozi ya lero yo ya kulabula abantu banji bali eyo bababba abantu banji muri eyo baferera ku Facebook ku WhatsApp na ye ona ku tuze tumubuze akana na kata no kumbere eyo eliwo eyo kuferebwa eyo kuberanga abantu babibwa agera tutangazamu munengateko ngatulumba omuchalo ono tunyumye ko kona ye embozi iyakafubo ku bantu ababibwa mitimbagano ja internet kati galya makagolengera gemaka obalite edwaliro eliya mama fina wasinzirira oba wajjanjabira omukyalo ono talina blanchi ndala yonna yonna gwe wabanga ova mu kibuga ojja noyisa ebulenga awali akasaawe nojja mu kona eriri sharp waliwo kikobiru ekikadde kati kikobiru tekikyakola awo wenyininyini ku kobiru wokyamira nkiddamu awo wenyininyini ku kobiru eyenkadde wokyamira amaka geti gyolengera eya bulaaka wogenda bugenzi n'okonkola gwe wali eddwaliro ly'omukyala mama fina ebulenga neyungako tunyumyemu naye embozi empanvu acha tugoberera wano wolengera wokyamira noyingira mu kikobiru kino ekikadde ekitakyakola maso wali wali wakasomero naye totukayo kusomera eryo jangubuzi wano yingira mu kikobiru we agenda wa mafina ojja mu kikobiru kino no chitam wali olengera omuchala awe tugenda ge makage obali edwaliro lye wasinzirira okubera nga ajjanjaba obanga asawula abalwadde be talina blanchi ndala yonna yonna asangibwa wano bulenga era yonswa kulwacha mita mama fina ebulenga tuze okwogera muko naye gwe munange ali ku SB4 media tugusa ensonga nene ensonga nayo tujiguse tujje mu diro kulwaki abantu baferebwa era nga olengedde mukyalo ono gwe tusanzeho kwe tugenda okubeera nga tutandikira atubuliremu atunnyonnyole ensonga eri etya gye tuzze okugusa tuyingidde gye baleko nnyabo obulamu ndowooza tetubuze wano ewa mama fina tulengedde gauni eriko mama fina bulenga essimu eno eriko 0772458964 tubadde tusaba kutulambuzakokko wano tuzze okumanyako ensonga ezimu waliwo ensonga eziri mu ggwanga eza intaneti oba social media nga waliwo okuferebwa okugenda mu maaso katusuubire nti omukulu gyali omukulu tujja kusobola omulaba sebo tuze atutangazeemu ku nsonga ezo twandirizibwa tweyanziza tweyanzeege wano bwetuyingidde gemaka oba lyeddwaliro omukyalo ono wajjanjabira mama fina ebulenga muneyungeko tugenda kubanga twogera muko naye tukutule ensonga ezo atere tukumanyise gwe munnauganda ali eyo tukubuuse wamu tutangaze eggwanga tulekerawo okubbibwa osanga bano be babbye bakome ku abo
omulungi akyatulaba yona yona gyosinze okubeera ono wetutuuse we w'omukyala akujja ku analog n'akuza ku digital. Katusoka tubuzeeko tulabe ensonga etulese wano naye nga ensonga etulese wano olunaku olwaleero yakubbibwa kutangaza kubbibwa n'obufere tusansukula mami naye nsansukula ngaonyirira ennaku zino amakuti gonga kuba kyokwonyirira kuba mpya kazuke nkwebaze amin abaleeyo abayebuuza ennaku zino lwaki nkyuse ensonga yiino lwaki nkyuse tulagira kuwano tuse nga tubuuliriza waliwo okubibwa kuli ku social media abantu babibwa baferiddwa tuzze tukulondoola tubuuse omuntu ali eyo okubibwa kukome tufune n'okutangazibwa twabibira wanagana amaka wano lyeddwaliro lya mama fiina tayinawo bulanchi endala yonna mu Uganda mama fiina tali ku Facebook mama fiina tayina gwakolagana naye mu mirimu nti oba nkusindikibwa gwenakujjanjaba nti oba nkuweereze gundi akuweereze ssente mama fiina nzijanjabye kuva mu 1997 nasigala ndi mama fiina mpaka naye kati abafere abo mulina begendereza kubanga waliwo omwana eyakulaba n'agamba nti baamubba yamala kulaba infact ngangayes n'olwekyo basebo ne bannyabo siri ku Facebook kati sirigibeerako era mama fiina bw'oba omwagadde simuzeze ezo z'omufunirako wano bayitawo batya bayitawo bulenga otuuka ku round about obusega n'okwata miti yana loodi n'osanga katogo n'okayisa n'osanga shero n'ogiyisa n'ojja ng'otambula n'otuuka ku Afirika bw'otuuka ku Afirika n'ogiyisa n'oweta mu kuwona waliwo kobire takyakola kati kobire takyakola kukola nsi kwennyini waliwo n'ekizimbe kya kalina ekiwanvu ekya mama fiina deni manju lyeddwaliro okay ebibuuzo tulabanga tubiddamu ngaogera kwa kana katambi naye she yalinga kana katambi she yalinga emirundi 15 to stopinge obufere mu gwanga n'okubbibwa ekisookera ddala nsooka okwetondera abantu bange mwenna naddala abali mu nsi z'ebweru abali mu nsi za buwalabu abali mu Amerika abali e London n'ensi zonna ne Uganda kyenna okusooka okutegeeza nti omuntu bw'akola erinnya erinnya eryo omala oddikola wabeerawo abalina okubeera emabega okufunamu mama fiina bwe kyatandika kujjanjaba emyaka gyonna nzize enguluba n'abantu kasaba amanya nti abantu bakkiriza nnyo mama fiina naye bwe nalaba nti abantu banzikiririzaamu ne nteekawo eddwaliro lyeŋŋamba nti omuntu ne waaba ali bulaaya ne waaba aliwa asobola okutambula direct n'atuuka mama fiina n'amufuna n'ekikwewuunyisa nti ogenda okulaba ng'omuntu agamba nti mbadde nnoonya mama fiina okumala emyaka 10 nga yambula n'entuuka n'okubbibwa ensonga etali ntuufu olw'ensonga nze bwe nakiraba ekyo ne ŋŋamba sijja genda ku mikutu gino gigatta bantu nga mayi nti tekinologiya gwe babbirako ali ku mikutu nga zi Facebook simanyi Twitter simanyi baani nze n'embiganira sibigendangako naye olw'okuba ng'abantu ibula babeera mu bwetaavu obw'obujjanjabi babeera mu bwetaavu obw'amabanja katugambe obw'okusomesa abaana babeera mu bweraliikirivu obw'okuyambibwa oli ayagala kuzimba nju oli ayagala kukola kino oli ayagala baana basome oli ayagala simanyi agende e bulaaya kati ne bakimanya nti mama fiina kyekiddukiro ky'abantu bonna mu Uganda bwe bakimanya nti mama fiina ye muntu asinze okuyamba mu Uganda ye muntu asinze okulumirirwa abantu mu Uganda ye muntu asinga obujjanjabi mu Uganda kati abafere bakiyingiriramu batya baamanya nti mama fiina tali ku mikutu egyo ate ne bamanya nti abasinga okuba n'ebizibu n'okubonabona bali mu nsi za bulaaya bo ye kyakola ng'ateekawo Facebook ng'ateekako bifaananyi bya mama fiina kati ne bwentudde ano muyinza okunkuba ebifaananyi omufere n'abijjako n'ateeka ku mukutu gwe n'akwata n'essimu n'ayiteeka ku mukutu n'ajja n'ezifoomu n'aziteekako n'agamba nti gwe ayagala obuyambi ibulo mayiti oba nkigambe ntya nti omuntu mu nsi muno kyasinga okwetaagaza essente kati abali e bulaaya n'abali wano bamanyi nti mama fiina ndowooza ye mugagga mu Uganda tebamanyiyo bagagga ng'ate mama fiina siina bwendi naye olw'okuba bamumanyamu omutima kati ye ng'akwata Facebook ng'agiggulawo
nga teka konti nze mama Fina yetaga school fees wabana yetaga basari olokuwa mama Fina asiba agende Bulaya nti nze ayagala ogende Bulaya nkutwala sasula sente bweziti olokuwa mama Fina mujjanja binti agaba mikisa agaba bugaga agaba enzalo nga teka konti mwena abazukulu abetaga okujjanjaba abetaga oluzalo abetaga obugaga kuba kusimu WhatsApp namba yange yeno nga bakwatazi WhatsApp ezo olw'okuba ng'omuntu abeera obwongo bwe abantu balina ebizibu olw'okuba omuntu aba obwongo bwe bunoonya kimu maama Fina talondobeza na birala tanoonyereza kirala yakwata bukwazi simu ng'atandika kuwogera tafaayo kunoonyereza ddala omuntu gwenjogedde naye maama Fina tafaayo kutunuya nti ddala maama Fina yali agambyeko nti nga babasale tafaayo kutunuya nti maama Fina yali agambyeko nti agaba entandikwa tafayo kutunya nti mama Fina yali agambyeko nti tali ku Facebook yene simu gye nkozesa saawa zino ya mama Fina kubanga ebiseera bisinga obuzibu bw'enfunyi nti abantu tebatera na oba tebatera na ku bagondera nnyo mama Fina mwe beekangira nti bagondedde nnyo abafere n'okusingaani mama Fina so gwe mutawaana nti olwaliro nange nabaddeko waliwo omwami gwe mbadde naye awo pasta nga ne bafeera mu linnya lye pasa mukulu nnyonnyonyo avunaanyizibwa ekisookera ddala bali ku Facebook ye namba emu baddira nga bwe mbaga nti ebifaananyi ebyo babigattagatta ne babiteeka ku Facebook n'akwata ennamba ye y'essimu n'agiteekako eya WhatsApp n'ateekako ekifaananyi kya maama Fina kati mu ango mwojjira mwakubbira ango bw'oba mulwadde ng'akugamba oli mulwadde muwala wange oba mutabanyi wange oyagala bugagga nti kati kye ngenda okukola ngenda kusindika bajjajja ndabe ng'egye bakuyambamu kati mbadde nsaba osooka oweereza ssente z'abajjajja kigula mirango ky'abajjajja nsobole okuba nga nkukolako kati nga gwakuteekamu ango y'abalwadde abalina ebizibu abali ebweru ng'osooka osindika ssente ayinza okugamba oba sindika emitwalo nga nkaaga oba sindika obukadde nga bubiri nfakitwa olwo naye bajjako obukadde ekikumi mu ango mu kizibu kyo mwakubbira kati ate oli najja nga naye alina obwetaavu bwakugenda Bulaaya gwe bwogye maama Fina yono maama Fina embadde njagala kwogerako naawe nti kati twogere ku WhatsApp yange teboogeza ddoboozi nga bwe njoga kuba abantu bamanyi ddoboozi lya maama Fina nga gatwogere ku WhatsApp muwala kuba mbadde ndi bize ndi mbalwadde wano nga gobadde oyagala kini njagala genda Canada mama nkulaba ogenda ebweru oyamba nti era mbayamba nakatwala n'abantu nga 20 oyagala genda Canada mu America wa mu ango gwe mwojjidde nga gamba sindika ssente abagenda basasula milioni 8 ekitundu naye kati gweweereza obukadde buna nja kwongerezaako atula banyamba abantu abalala mu ango mwakubbira oli najja ng'omwana we agenda kutuula bigezo tayina ssente za school fees butereevu omuntu munna Uganda oba n'ali e Bulaaya amanyi nti maama Fina ayamba maama ye gwe maama Fina ti yenze mu kuwandiika akukyusa memory akujja ku Facebook akuteeka ku WhatsApp namba balina n'amasimu era ngenda gabalaganga agamba nti WhatsApp namba yange yeno kati ate bw'amala okukyusa akugamba nti kolagana ne Katamba yogera ne Katamba kubanga Katamba oyo yasobola okujjayo ssente mu banka mu manegulamu zengeje saasoma yogera ne Katamba kati kimu ekiba kiganye Katamba gw'obozi sindikira kati nga gugaye maama kali ng'osindika osindikira mmanya ga Katamba siganna mutebi silivi agange osindikira mmanya ga Katamba nga Katamba atandika akuwanvuya oyagala school fees nti kati tulina abaana 15 betugenda okusasulira ha omwana asasula ssente mmeka nti kamu kitundu kati omanyi kye tuba tukola weerezayo emitwalo 300 nze nsobole okuyisizaamu wano maama kkoere ku bintu byo balina amasimu gawera n'50 ennamba z'essimu ze bakozesa kigurupu kinene kuba kati wenjogera ninayo basatu eruzira benaakasiba naye gurupu nene kiringa kikuuzi kati ate oli najja ng'aga nti maama omwana yambula nga ye ekizibu kye kyalina okufeesingisa maama Fina nti omwana yakubula nti abambi kati ngenda kukolako ngenda kusindikira eddagala kayinjagala owereza ssente
ani agendo zino na ha musitwa sinikira manya ga musitwa kankuweleze namba ya musitwa takuganya kuogera na yenti mama fina kale kukubide ku WhatsApp kwanza abalade banga basinge bweru abalabufu akuba nasoka kulaba ku WhatsApp nti go mama fina gwayogera na yee naye kuogeza ako mu forcing omwana mama nandi yogeddeko nawe mu dobozi lyo mwana wange ze bibisera sibirina obatu yagala kuyamba gwe bibileke nga kuchusa kati ro kubanga abantu ba mama fina respect omuntu abaina kukakada ekiretedde abantu okubabba naye mu angu mwe bakubira bakubira okusinziira mu kizibu kyo nze ekyokulanche chengendo kusoko okubagamba nti social media juzi nalimva ebweru nensanga SB4 nambuza mama fina mune waliwo omuntu gwe babba ne ali Dubai amangu ago chenayo gani mbaga banange siri ku Facebook siri ku Facebook nafunide mu abantu abawero olukumi abagamba mama fe batu badda okiraba so chenino okulwanyisa ekisooka kyekyammwe nga bannamawiro okunyamba mpisa ebirango ku TV agenja wu ngamba gamba siri ku Facebook basebo ne banyabo ate era bwe mba njogera n'omuntu ku WhatsApp namba yange kusimuze munalaba njogera naye mu ddoboozi lyange siwandiika ekyokubiri bwe kiba kyetaagisizza okakasa nti ogera ne mama fina kamera kuba ku kamera kati mulembe gwa digito kuba ku kamera omuntu omulabe tono ye mama fina ekirala mama fina taina wantu wajjanjabira wadde bulanchi endala gw'oba oli bweru ng'oyina omuntu owano ati situala obudde omugambe nti genda ku mitiana lodi bw'otuuka ebulenga buuze wa mama fina oba kwate kkubo otuuka ekibuyi funa kabodi ukagenda twale wa mama fina oba oli ku kisaawe entebe gwe wakava mu nnyonyi funa abaami abavuga bu space bu taxi gambo wa taxi nti mvugo ntwale wa mama fina nakole dwairo ino ngera ne wala baferi nteke kukubo abantu bamayiti mama fina takola ki tabula ekirala be bantu betujjanjaba abantu bayina ebizibu munsi muno betaswadde okutegeera naye mbadde nsaba basebo ne banyabo ne bwoba n'ekizibu ekifaanana kitya kakasa nti omuntu gw'oyogera naye y'oyo gw'weetaaga ekyokubiri kakasa nti olekamu obwongo nti ddala ennamba eno gye ndaba ku TV ati sikale tuukirira bannamawulire abuuza ennamba ya mama fina eriki bwe beekubuuza tokwata ssente y'okugiweereza muntu yenna nga tusose ku nfaaminga gyo nadde n'omusajja mu kkooti ng'agandaweereza mama fina omulamuzi yatumbuse n'aseka kubanga twayimiridde ne bamuyimiriza ne bamubuuza so kutunyonyole nti ssente zaavanga bweru nezijja nenga kati ekitiibwa omulamuzi olaba wano nga boogera nenga kuliko bigambo muzzukulu ku ssaawa mukaaga ngenda kukolako muzzukulu ku ssaawa ttaano essente zijja kuba zimaze okutuuka muzzukulu omulamuzi yamugaina tambula onviire mu maaso gange sagala nakulabako njagala obukakafu obulaga nti mama fina ayogane nga tabulina so n'olwekyo obujjanjabi bwa mama fina kati ekyokulala kwe kubakwata nti omuntu nze antuusizaako dda n'amundeetera nti wuuno yenna nnyini kibinja ekyo nja kukwata emirundi abiri nzimuwe mu kash amuntuze nti nannyini kibondo kubanga abantu twagezezaako okwogera muwala nga yagezezaako ng'oyo omuvuka e Dubai gwe babba nga nakati akyabba omwana oyo akyamulika amubba amugamba weereza ssente weereza kino so obubbi bw'abaffeere bakozesa amagezi mangi olunaku lw'enkola lubeera lumu mu wiiki lubeera lwa sande lwenzijanjaba abalwadde bonna luba lumu mu wiiki lwa sande lwokka era lwembeera wano ebulenga ntandika okujjanjaba okuva ssaawa 11 ezookumakya mpaka essaawa 9 ez'emisana nenyuka nenzirayo ate enkere ntandika emirimu gyange emirala gyenkola so n'olwekyo ali eyo ng'ayagala nti mama fina kangende yanzijanjabe ayina kumanya nti bw'aba ali wala kaveeyo olwomukaaga afune waasula wano ebulenga tulina yetubasuza ku makya n'akeera n'akolebwako n'adda ewuwe ate nina n'abalwadde abali ebweru
Boba abalada abali ebweru muwa programu ki mwayina okutambulira. Bwaba yeetazenti kupostinga ddagala era nina omuvuka wange wano mu ssi n'esisangero zeeti be bali postinga ne bali weereza. Be bantu be nkola nabo wano siina be nkola nabo walala era be bavunaanyizibwa ku bintu byange. Kati mundeeba nabeerayo okuva mu 1997 ntandika okukola obusawo mu 1997. Erinnya neyitunda nnyo nga ndi mundeeba ku butaala nga bwe nkolera. Abalwadde ne bayitirira obungi. Ekifo ne kifunda. Ekifo we kimala okufunda ne tunoonya ekifo kye tugula awantu awagazi abalwadde basobola okwettanira nga omulabyewo nti abalwadde omulwadde atula neyeegazaanya n'omujjanjaba. So ne tusengula eddwaliro eryo mu mwaka gwa 2001. Okuva mu 2001 nkolera wano. Sikyusanga kukolera wantu wala wonna era abali e Bulaaya bwe baba kutwala ddagala abavudde Bulaaya okutuukirano ajja n'asula wano ne bamukolako n'addayo oba nedda mu maka ge. Sooka kunenya balwadde be nsooka okunenya be tujjanjaba nti abalwadde bano be tujjanjaba be bagulumize nnyo abantu abo obufere obukola ki okweyongera. Buli kintu kyonna Ibula kakibeere ekyamawulire wano nga muntadde mu kamera. Simanyo bakamera gye muntaddemu ekolo batekola. Neze ndi mumativu ku yo era njogera ndi mugumu nnyo nti ha kamera enkutte. So njagala mu kimenyi nti buli kintu kyonna kirimu omufere oba oyagala oba toyagala. Ne enjawulo gwagenzeeyo okakasiza nti kibakuwadde kye kituufu. Olwaleero abaana balina tekinologi abafere gwe bakozesa okubba. Naye osanze akasabo k'omusajja akataddewo afunye emitwalo gya 2 atandise okulanga. TV ze zibatunda. Radio ze zibatunda. Ngalanga nti jajja nkukunyi. Jajja nkukunyi w'amaanyi nnyo mu nsonyi wabalade banga abettoolo navuddeyo. Mujje muloze ku miti gy'ettoolo. Mama fina kizibu nnyo okubeera ku radio nga buli radio ne TV mbeetegereza. Ledi ye mulanze nkukunyi w'amaanyi okuva ettoolo mujja abalwadde bange mu nsonyiwe. Asooka nno nakwetonda nti bamusonyiwe okuva eri okujja eno e Kampala. Gwe n'oyingira ogenda okuyingira Ibula tujja kukola omulamwa gw'abaana babafere nga gye bafiramu essente. Nti omwana oyinza okuyingira n'akubuulira amannya go, n'akubuulira w'osula, n'akubuulira ne jajjaawo ate nga tobimugambye. Osooka n'ojjayo n'akutestinga n'akumanya nti gwe kati olina. N'akuteekako omwana wa boda n'akugoberera mpaka ewaka. Ewuwo osula. N'atandika okubuuza ebyafaayo byo ng'akutadde ku pending nti ku lwokuna ojja kudda. Ogenzeeyo lwakubiri. Ensonga zinnene ku lwokuna ojja kudda. Namuga nti uyu mwami senkubuge bamuzaala bugerere. Mu kitundu bwe kiti na kino na kino. Bw'oddayo oba tonnalozaloza nga nti senkubuge jajjaawo gundi wamulaba ne jajjaawo gundi wamulaba sente ze baakulekera wazisuulaawo sente ze zikutawaanya jajjaawo alina obugagga bw'otamanyi muwendo. Ibula teri atayagala sente. Omwana akubikkulire bokisi okulaga nti sente n'akubuzabuza mu ddoola za mu Uganda n'abikkula ati olw'okubanga obwongo buba bukonyi ogenda okulaba nga ddala sente. Nakuwanvu ya nagamba kati noonyayo milioni 2.5 banoonyayo sente bwe tunaze tukuwa obugagga. Mama fina takiriimu ali bweru kubanga oyo mufere tali registered mu kitabo kye era tamumanyi. Bwe bimala okuwanvuwa nga bamaze okukubba olwo lw'ojja ku ofiisi wali naasaana kugamba nti munnange banzibi. Ogenda okuddayo ng'omusajja yatikuddewo obuntu obubugo bwe addusa akoze ki agenze. Mama fina anamunoonya atya kubanga gwe nnina omutuufu abeera mu registered tumuwandiika. Naye kati mukadde kano olw'okuba abantu beeyongedde nti balina nnyo ebizibu balina ennaku naddala abantu abali e Bulaaya balina ebizibu banoonya obuyambi bubabula ateekako social media n'alaba bw'alaba alanga nti nze jajja nti nze mukola nina amaanyi nazaalibwa n'omusambwa nazaalibwa ku nnyanja nazaalibwa wano nazaalibwa wano. Ekiina ebigobawo kiki? Ekisookeredde abasebo ne bannyabo. Fedda nze nakulira wa kitange mukalazi.
nga bojja nga abadde mu nnimiro nga tavaayo kujjanjaba agamba tuula mmalirize nzije nkujjanjabe ate nga n'obujjanjabi bwe tebuli mu katemba bajjajjaffe tebaateeka mu bujjanjabi ki katemba bw'olaba ennyo omuntu ng'akuleeseeko katemba ate ng'akukubira n'okusinga kiringa omuntu bw'onagamba nti naye njagala kugula ttaka nzaali noonya naye ate oli gwe njagala otugwako n'akubira amasimu aganzita neekengera anguza mpewo anguza kituufu abo abasawo bwe mulaba ku Facebook nga beeranga nga bambadde amajolobero nga bakanga nga batiisa nga bawagga nga baferi mu basawo abo ninambe tugamba nti bano basawo abayunzi ninamu abasawo abahabo ninawo abasawo bamulerwa abazaalisa ninamu abasawo abaluutansozi nga ye birooto bye bimutuma nga bwe twali ku walusi birooto bye bimutuma genda ejindi okole bw'oti genda ejindi okole bw'oti ninayo abasawo abamayembe bwe tuyita amayembe agaddala gakifalo agaddala nina abasawo ab'emisambwa nga maama Fiina nti ye mumanyi yeetoloddwako obumanyi kati abasawo abo tuyina kategori mwe tubateeka naye ate era oyinza omusanga nga wahabu naga nti ndi wahabu ngate wansi ayinayo olubugu nga ng'alaba nti wantajja kufunayo n'akuzza eno so ebintu by'abasawo n'obusawo bukeera ku makya ne bwonooneka ne bufuluka nga bw'ogamba nti bufuluka y'ensonga lwaki tubawa certificate tubawa ne identity nti oluvannyuma lwa myaka etaano tuddemu tukugezese okyasobola kubanga oyinza okutandika ng'oli musawo omutuufu eyali akola ebituufu n'otandika okukozesa abakazi nga bw'ogambye abatulaba baliagadde okumanya gwe nga president enkiiko z'okulungamya ababasowaganye abafunye obutakkaanya n'okwongera obukugu okukkaanya n'okwongera okugaziya empeereza yammwe enkiiko zituula ddi era zituula wa enkiiko zaffe zituula buli lwakusatu woofiisi yaffe nansana ku Kenjoy Supermarket omwaliiro ogwo gwonna waggulu we wali offices zaffe we tutuuliza enkiiko buli lwakusatu okuwaaba emisango okugamba nti omusawo yankute yankozesezza banfera bankole bati zijja lwakusatu era sekuyitala omusangawo ng'ali awo tubakuuma ne bayita emisango gyabwe ne tugiyingiramu gye tusobodde ntubayamba gye tutasobodde kubanga oli ayinza okweta fayiro n'awaabira omusawo naye omusawo yankozesa n'anfunyisa olubuto yankwata bukwasi so ng'ate byatandika bya laavu naye bwe batandika mu laavu n'atuuka ekiseera omusawo n'amukyawa n'abijjamu nti wankwata bukwasi olw'okubanga musawo n'ayagala okukozesa erinnya ly'omusawo kumwonoonera ki erinnya n'olwekyo tutandika okunoonyereza ne tubikwasa poliisi ne poliisi etuyambyeko nnyo naye nga kye njagala bagamba nti buli mulimu gulimu abafere oba oyagala oba tuyagala maama Fiina abasawo ababa boregisteringa bw'okulembera mu ggwanga Uganda singa ng'oba oli avudde ku nnono ezaateekebwawo kwalina okutambulira obabonereza ddi era baweebwa ebibonerezo ki ebiseera ebisinga nti omuntu waabanga alina kyakoze ng'avudde ku nnono nga bwetugambye nti olwaleero bw'obeera nga olina jjajja tugeyogenze wa jjajja n'akukozesa ekyo kivve omusawo takkirizibwa kukwana mulwadde gwajjanjaba ate omusawo takkiriza kukozesa mukazi mu ssabo ebiseera ebisinga empewo ziba zidduse nga bakufuludde tukuyita kyevula ni tukuwa kaadi enu ey'emyaka emeka ey'ebiri ne tukuyita ne tukutuuza mu misango ne tulaba oba ddala kituufu ekyo kye bagamba bwe kiba nga si kituufu ne tubaako engeri gye tukubuulirira bwe kiba nga kituufu ne tukuggyako certificate yaffe ne tukusazaamu ne tukulangirira nti ono si musawo era bwe tukusangira ng'okola obusawo nga tukukwata kubanga be tukutte bawera n'amakumi asatu abasawo abo abafe kuyanzanyo abatulaba njaba obawo obubaka obusembayo ku nsonga y'abaferera mu linnya lyo n'okwongera obalagira abakusangawo bassebo ne bannyabo njagala obategeeza nti maama Fiina tali ku Facebook bassebo ne bannyabo njagala obategeeza nti bw'oba oyogera ne maama Fiina ku nnamba ze ngenda okubawa ati sinyigiriza nze mba sikutte essimu lozeeti mumumanyi yagikwata lozeeti asobola kukola kyonna naye mbadde mbasaba muleme kuddamu kwesiga ki
kwesiga bantu abantu baba bideyo abantu mwono nye sente za mwe sente za nzibu okufuna mu Uganda kati bosindi ka sente mama fina nakuita konoga mama fina wanzi yako sente ekitali kitofu esimu za mama fina zo ino mufunira ko zili bibi esimu esoka eri 0782 95 17 abiri mwemu esimu eyokubiri eri 0772 ana mutano chinana mwenda nkaga mwinya ne ku TV mbera konga nanga okubategeza nti siri ku Facebook oba omukutu gonna gonna okujja ke simu eyi ya 0782 95 1721 yeri ku WhatsApp ne bwo okube simu eyo eizo okulaba ko mama fina oba lozeti nansubuga teri muntu mulago jja kusanga ko ekirala bwobanga onyigiriziddwa nnyo gamba mama fina muzibu baga mama fina aseera mama fina omulaba bukadde mama fina olina kubeera na bilioni mama fina akola kwa minisita nze nkola ku muntu asookerwako paka kwasembayo ati sikwate kubo olinye ojje ku mitiana road buli muntu yenna gw'osanga ku mitiana road n'ombuze wa mama fina yewa abajja kuga nti waawo geti ebeera nzigule esawa yonna osobola okukuba essimu n'obuuza mama kino akisobola mama kino akijjanjaba mama olina omusawo gw'osobola okundagirira omumanyi mu kino kubanga abasawo bonna mbalina basobola okubanga basobola okubajjanjaba nze naye mbasobodde ekizibu ekyo nsobola okusindika nti gende waagundi so ate ggwe oli ayinza omukulagirira ngaate munne bakolagana naye nga mufere gw'ogendayo bugenzira bizibu bye naye tomanya nti obaana abikuwonya naye ngaate nze ekizibu kyo nsobola okumanya akiwonya ne mukulagirira mbeyanziza nnyo mu abazi bampa information era information yamwe ngifunye nensobola okugulawo omusango ku bafera abo abafera mu linnya senga basobola okuzuminga ne bakwata essimu zino ze z'abafere ezimu ze nakafunako essimu ezo z'abafere be nakafunako era amunkwatirako basebo ne banyabu ankwatira ku bantu bano obukadde abiri bwe ngendo bawo zizino muziraba ne reference mugiraba yeno so sengamba de ku Facebook nandi badde mbere yo nensirika ne muleme kubona abona na kusindika sente za mwe mama fina mtu mwangu nnyo kulaba obo mwagadde simuzibu okay toyanze na bwe bwe nawo josinzi dokubiranga otugoberera akatambi kano consultant okashyalinze consultant kakwadde ebyo kuiga consultant okafunyemu omuganyuro mmi toyanziza nnyo amina tweyanzege bo bali kula musana ne nange kamkabazo okunda go musana amen ani yali amanyi ani yali amanyi ayo nate ne bila bichajja bichajja nageze mchale wa jajja na ngamba oh why adaka tugwe tv otambula nayo tweyanze mami kale mkwano.